ati ati watuwa nibi huwiga benji. Aba subu zo kuwa miti yenja unadarabali mnimu kwa insuwa. Beyo kumusomo gwenja ugini de kuume ilugogo. Okuso kujuki urambo ya lime ya wakampai na mutanisi wa kampuni ya insuwa ya siko. John Sebana chisiti ya fangi na kuzo mwezi 12 Julai. Bili 17. Omusomo guno gwetabiddwa kabakungu mbyobusubuzi. Okubadde senku ekitongole ky'obusubuzi kasita abe mwesigwa. Abakulembeze ba insuwa n'abasubuzi abalala bangi. Buli obwedda asituka okubaako kyayogera ku mugenzi John Sebana Kizito. Babadde omutenda kuba nti yali mukozi nnyo nga atayagala nnyo okusitula abantu banne okwawukanako n'omulembe guno. Tugende ng'erinnya lya Sebana lituvugira mu matu. Nga lwaki etuvugira mu matu? Nga twagala okulaba biki bye tuyinza okuva ku Sebana. Biki bye tuyinza okuteeka mu bizinensi zaffe okulaba nti tuzitwala maaso nga Sebana bwe yakola. Yateeka wo structure. Kugayateeka yatukola mu ngeri nti yagala tabeerawo egenda mu maaso. Wadde Sebana Kristo yagenda Wabula sibu na ira. Ndiya kula mastazi mbienfuna mbiaka jenga kanga president ya kuma mwesix. Ninanda na kula na itimu. Nechila rajesi wako chintu chimu insuwa. Nekuwe leno kutakawalakara nchatu keno kusananga atoli musango. Ona yongedeko ngibatari guanga yunari kula. Na itambulia kuba guida nganu wako ediba na Uganda okwera munsi yabwe. Yese kuze gaba investor biba jukuziza aba ya gaba kuze chikufu ba investor wa Amerika kuba hawa ba investor wa kuza Amerika kuba hawa munsi mjimani ba investor wa kuza Ungereza hawa munsi ba investor wa kuza China hawa munsi kale wana kukute kote gira mbisi katonda ya juwa kufuna nisiwa kukweko ya juwa wanasi kukujikula wana chokaba ni mawadiba na Uganda bakoe senkola ya insuwa ukulekira ngokoe soru zungu mkula ya emilimu kubanga banansi banji bale kebwe bali bana feba na bagitunda bali nukuzi bali nukuzungu mkunji tuwewa za katunatibaso kwa wake na mtuwani feni mkuli nini shusho zindali zabe zama nini kama kukuzesa premium police wiji kuruso mkula nji bimuza uza abe mwesi gwanga esenkulu ekitongole kikasita alaze subi ngeri bannayuganda gibajjumbeddemu enkola ya insuwa era nalaga ebisira byayo eby'omumaaso ebitangaavu. So Paul wamani ni mwavu n'abalala lwaki tukyaka ati penetration ya insurance mu Uganda ekyali wansi naye omusajja ngawo mwani Sebana ye yatandika insurance na tewali akimanyi nga n'olwaleero tumujjukira tumuselebureti nga okakabonyero nti endowooza yaffe enfu ebintu bisoboka